bwendi Mukama ndaba Mpomukono Abalabe kanji Urumi mususa Mukama najana na undaba Yonambi kezesa Nairi unzikira choli Daudi Mugema jebaleko sebo Ayi Mary nawe jebaleko mukwano Sofani n'okubuuza oli otya Mukama mulungi tulinawo enjawulo wadde si amaanyi naye tulinawo enjawulo kubanga omuntu eyali atambuza omuggo at least nze ndaba enjawulo weeri wadde abantu tebagiraba naye nze ndaba weeri kubanga nsobola okutambula nga sikutte muggo ani asinza okuyambako mu mbeera eno ompadde ekigezo kubanga bangi ndi musajja munaku naye abantu be bambeereddewo abantu abanyambe bangi nnyo ate nga n'abakyanyamba bangi kubanga ettaka gye mbadde bandifaalinze India kati nnoonya kasente kantwala India naye olugendo lwo lwasooka abantu bangi abanyamba naye nga Lord Mayor yalukulemberamu omutwe Mwami Lukwago abannamawulire mmwe mwambeererawo nnyo okuba omulanga guno mikwano gyange bangi nnyo abayimbi bannange nga ba David Utalo nga ba Kenzo kati saawa eno omulango guno gwenkuba ngukubira gavumenti ennyambe kubanga ensenze neetaaga nnyingi neetaaga $3 egya $, kuba ngenda India kino ekintu tekiri mu byabufuzi bannange nsaba bannyambe banaye nkoola abantu bonna basobola okunnyamba ba gavumenti bakama baffe bonna bapulezidenti bannyambe nkoola mukwano gwange Jerusalem Salajja nnyambe mwene embeera mwendi Mama Fiina jangu nnyambe banaye munsaasire embeera ndi musajja naye embeera eno gyempitamu si nnungi olabe nga nnyimba nga ensolo zinnyokako omuntu embeera eno teba nnungi ku muntu nga nze naye nkoola bannayuganda bonna n'abanyamba luli temukoowa bajje banyambe kubanga ate tekirina kuyitako bbanga ddene no bwavu buno singa nagenze nadda kubanga bo bandifaalinga India so nsaba bankwasizeeko nsobole okugenda buli alina kyalina nkwasizeeko naye okusinga nkowoola gavumenti ya Uganda bajje banyambe abakulu mu gavumenti bajje banyambe ngende nzijanjabwe Mama Fiina janyamba ze Mama Fiina simanyi oba lwaki tanyamba ate nga ndabayamba abantu abalala naye kino ekyange kya bulamu kyakufa Mama Fiina nkuyitiddemu kamera nyamba banaye bonna abakalu ba gavumenti munsaasire noonya ssente ngenda Bulaaya munyambe embeera nga tennasajjuka kubanga bwe nfiira wano ate bajja kusonda amabogo mangi ate banyamba kati nsobola okufunamu olwa nensobola nange okukuza obwana bwange so nkubya omulanga guno omulala abeera mu nnyumba aba afaanana bw'ati nze kindeese eno okukuba mulanga kubanga mwe bannamawulire musaasaanya omulanga gwange so nsaba buli alina kyalina abakulu mu gavumenti bansaasire eno ensonga si yakusonda 100 kubanga obudde tewali kyensaba kyokka nakoma okumanya nga ku ddwaliro eri gye wali ebweru bagambye nti ne olumba yoneno Oluganda wagezaako okunoonyereza kyekituufu anti bali obulwadde bwababula bakebera nga sirina kansa naye nja kulagaliza si wano nzirina bakebera nga sirina kansa naye era nga bo balaga buli kimu kiri nnomo nakomyewo nawo nemulago nenzamu nentestinga era nga buli kimu balaga kiri nnomo naye teri muntu ali nnomo afaanana nga nze so kati mbadde njala kugezesa mukisa guno bali abasajja ge bansindika ndabe banebuyindi bo banaasobola okunzijanjaba kubanga osobola okumala obudde ng'oteebereza mu bintu ebirala obulamu ne bugenda so kati kyensaba nsaba bannayuganda bankwasizeeko yakulagaliza size ettake wano zasize ettake zizino ekyaggulawo bo ng'abasawo we bagamba wakigezaako oba zizo kyekino ekiwandiiko kye baakebera
ne balaga nti bwe buno obulwadde obuluma Daudi Mugema naye nga yagamba abasawo bakebera buli kimu tebalaba kansa tebalina kye balaba naye ng'ayagala kubeera ng'agenda India okulaba kiki ekituufu ekimuluma. Ekitegeeza amalwaliro gonna gonna ogagezezzaako? Amalwaliro gonna gonna ngagezezzaako kubanga ab'emulago bwe basooka ne baŋŋamba nti nnyina kansa neŋŋenda ettaka ne baŋŋamba sirina kansa kati bwe nakomyewo emulago ne bakebera era ekyemulago kikino nabo ne bagamba kituufu kansa taliimu naye ng'ate mu kusooka baŋŋamba kikyo nakikebera 17 ogwokutaano kiikyo era nabo bagambe temuli. Oba layiti semala bulungi so nsaba bannayuganda bankwasizeeko sobole okgenda India ate nabe nga nfuna obujjanjabi kuba kirabika wano obulwadde obunama buganya okulabika. Njakukkaatiriza nti wagezaako ekyabasawo ab'ettaka kye bagamba. Abasawo ab'ettaka baŋŋamba naye nze setalina nnyo bintu bya kinnansi era nze omuntu anfolowinga nze ndi musajja wa Katonda era amakyaki nga tabadde Nako mukyaki yawanawo nagenda wa pasita Bugingo nansabira waliwo pasita ali muko naawo nansabirako waliwo pasita ali Nansa naawo nansabirako kati mbadde mpala ngagendako wa pasita Kakande ku Lwokuna ndabe naye ansabireko nga bwe mbeera ne prosesi y'okugenda ebintu by'amasabo nze sibidiringiramu. Olabe ng'olwo onaawona. Andi munaye bagamba asiika obulamu tassa mikono. Kati abakuyamba bayinza kutuukirira batya? Abanyamba basobola okuntuukira ku namba zange ez'essimu. Enamba yange y'essimu erizo 704 71 0808 0704 71 0808 namba bw'ogikubako oba ofuna direct ne bw'oba olina obuyambi bw'ompeereza era eraga amannya gange. Naye bannaye mbasaba buli alina kyalina nkwasizeeko ng'obudde bukyaliwo. Abalabe kanji bulumi bususa Mukama najana nawulaba byonna mbigezesa n'ebiwunzikira gy'oli Bayo kyasi Mukama najana nawulaba byonna mbigezesa n'ebiwunzikira gy'oli olugendo lw'omulamu bwange Mukama lusefunye ku ssanyu okuva taata lwe yafa nze ndabirira mama nkozesa amakulu gano ofune kyendya mpozi n'abaana naye kati gasiga mazima ng'ekyokulya kibula fiizi w'abaana batuuka mbulako kutula ntebe mimolo birungi Mukama sebotasa bulumi bususe Mukama najana nawondaba byonna mbige Mukama najana nawondaba byonna mbigezesa n'ebiwunzikira gy'oli okuba kwe kusiimako taata sigana ntwala naye bwe giba myoyo gy'oba bigino Mukama nsaba payotasi nkuza omwana wange Engalo z'omugagga ziriwa kapita matozi azirese Mukama ondaba nteesa kuleso bakwatemu awo buli agalisa Daudi Mugema nkubira akalulu omugagga mpe ssente Mukama najana nawondaba byonna mbigezesa n'ebiwunzikira gy'oli okuva olwaleero kabikyuke abadde omulema kati
byonna mbigezesa naye biwunzikira gy'oli bayo kyasi mukama ndagana nawogaba bayo kyasi byonna mbigezesa naye biwunzikira gy'oli bayo kyasi Nasema ni banyabo mwebale nnyo mwebale ddala Sanduka TV neyanza nnyo mukisa mukadde